Sirisuwa lutabaluluddako nga ku mutima kuliko ekkaliri. Mutyanno yonna gye muwangaalira kansubire nti muli bulungi. Nze musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, Ssengule 2022. Mbadde mbabuzeeko olw'emita wane egitali gimu naye nakomyewo ku mpewo ate okwongera okubasomesa n'okubaweereza eby'enjawulo. Olwaleero ndi kukana akaddo bakayita mubiri. Keetegereze kansabe kameramani wange akasemberere mukalabe bulungi. Keeko kya aha kano bakayita mubiri. Akabasembereza bakayita mubiri era obukola bwako ndowooza mubulaba bwe butyo bwe bubeera bwakula. Akaddo kano ka mugaso nnyo. Abakyala mumpulirize bulungi. Abakyala mwegendereze nga muwulira obubaka buno. Mubiri ayamba nnyo naddala abakyala. Abakyala nga abalina ensu. Waliwo omukyala abeera n'olusu kwe gamba ogusu guli kwe tuyita ogukondwe. N'akuyitako bannange nga ne bw'oba olya mmere otuka okuwumuza essowaani y'emmere nga tosobola kweyongerayo ng'olya. Kati agasu ago mugeegobako mutya? Ogeegobako ng'onaaba kano, koolaba kano kamubiri. Oyengako n'okanaaba n'okayisaako ne mu bitundu biri eby'ebuddo lwe. Bwe njogera ebitundu eby'ebuddo lwe muyinza okuba temuntegedde, naye ebitundu eby'ebwenene oba eby'ekyama era musobole okuba nga kakuyamba, kabulamu nnyo. Ate nno n'okukalya bakalya abakyala ab'embuto. Ono gw'obukola buno n'obuteeka ku mmere nga bw'onooteekako enva endiirwa ebyo byonna kati avuga sunsa zimanyanga nsugga n'ebirala n'olya kamubiri kano tekalina kakaawa era bw'okagaya nga kabisi okawulira bwe kakaawa naye n'omusujja kagugoba. Kale nno kamubiri kalungi nnyo kano oyenga buyenzi. N'abasajja nammwe mukanaabako oyinza okuba nga ensu kalwanyisa nnyo ensu agasuswa gaagabye omuntu. Si kirungi kubanga awunya agaswaga byanaaba kano. Kikola bakabeera nnyo mu mpya z'abantu, babusimba ku mbalaza, babusimba mu bifo eby'enjawulo. Akaddo kano bakayita ka mubiri. Kankomeka awo olwaleero. Ssaabasajja Kabaka awangaale.